Mbuke banyabo nebasebo mbaniliza nate amachagulu na kuruwa lero Peter Rock 51 nze today. Ate tubelenga tuogera ku customer care wafe, tubelenga tweyongera yo mpola mpola. Fena fena tujukira ebimu ku bintu ebyaleeta obuzibu kyali kimu ennyo. Ani mwana muwala fena fena gwe tumanyi obulungi oluvannyuma lw'okubanga yakyusibwa bamuyitani Nakimera. Nakimera ekimu ku bizibu bye yasookera ddala okusanga ky'ekyokuba nti omuntu bulijjo gwayita owuwe ate alina muli obubi. Banange gw'oyita omubi eriyamuyita Queen, wali yamuyita Queen oba ofuna bulungi. Kakati nkwaza ne banafe baswahili dusaniya abo bo babeerawo wali wonna fenna tukimanyi bulungi nti mwana muwala Nakimera ba ali mu laavu ate nno laavu empya eruma ate ewooma ate enyiiza. Yazze kiyumba anaagwa ewa sisita we. Jjukira sisita we gwazze okulaba, nze naawe tumumanyi nva nnungi oba okitegeera. Naye ki ekimulesa okumulaba? Bw'oba ojjukira nva nnungi olunaku lwe baavaayo bonna okubanga bagenze okusikana boyfriend ne bamanyagana oba ne kizulu oluvannyuma nti nva nnungi ate amanyi boyfriend gwe tubadde tuzze okulaba Tobbi. Jjukira ate Tobbi abadde yaakava wano oba okitegeera. Kati kyaleka mwana muwala mwana muwala Nakimera tateredde nga yeebuuza sisita wange mu luso gabakwa bati bamanagana batya bakolagana batya amumanyi atya okitegeera. Ebiseera nebisinga kyobalaba si kirungi kweyisiza bubi ku bantu because we all don't know what tomorrow holds. Osobola okuyisa mu muntu eggaali naye ng'enkya omuntu oyo alina w'agenda okuyisa. Osobola okujerega omuntu naye ng'alina w'agenda okussa. Osobola okuvuma omuntu naye ng'alina akasumuluzoko. Nga that person holds a key to your success. Kitegeeza ki? Senga okera ku makya n'omukwata bubi oba ofiiriddwa. Kino kituwa kyakuyiga twegendereza abantu tetumala gavuma bantu. Saawa eno tugenda okukimanya oba okukitegeera nga Nakimera omuntu ono amumanyi oba nfuna bulungi. Kati Nakimera alemerako agamba sisita we engeri gy'oli sisita wange nkwegayiridde baaba nyamba ombuulire bawange omumanyi otya oba boyfriend wange omumanyi ng'ani era otya. Kyanneewuunyisiza mwajja mutya okusisinkana kubanga byonna nabirabye nga kiraga nti omumanyi ng'omuntu n'amugamba oyo bawo mumanyi Tobbi. Kati nga bwe tumanyi sisita ono mba nnungi talya ntama teyeemutya mutya takya bidduduma takola ki. N'amugamba siina buzibu ngenda kugamba amazima bw'oba ogaagala naye ono osobola okugayimiriramu. Omanyi ebiseera ebisinga amazima gakufuula ow'eddembe shalowa ogamba otya ani akankunda ogamba otya Suzu Review 256 ogamba otya Track Promotion omubedde ogamba otya Hash Grid sobola kukwerabira mukwano tuvudde wala Sara Kaitesi ogamba otya bane muli bangi abantu betwalabanga akasale mwenna mbagala nnyo ne tutolontoka tuto ne tugenda mu in your arms bane bane mwe bale kunjagala wala abantu bange betwava nabedda namwe abaaka neeyungako mwenna mbaagala nnyo nnyini ddala tweyongeddeyo. Amazima gana akufuula ow'eddembe ekyo ne Bayibuli ekyogera kitegeeza ki? Tolemeranga bintu omuntu mugambe ebintu bye yafafaagane nabyo. Saawa eno Nakimera kyayagala bamugambe nti baawo mumanyi ABCD gw'olowooza kituufu okubanga bagenda kimugamba oba kikyamu. Oyinza okuba ogamba nti kituufu oba gwe gw'ogamba kikyamu. Amazima ge baba gakugamba at least ofaafaagana nago. Naye kiba kibi nnyo okutegeera amazima n'ogasirikira mbolowooza otaasa okitegeera bulungi. Abantu abasinga nawe mujja obuzibu kwe kumanya ekituufu and you intend to pretend mbw'otaasa. Munfune bulungi. Most of you people intend to pretend mbw'otaasa. You know
sagara bachikugambe njya sagara kibe kiti kakati therefore norwecho ebisidi mama unyagundi mba nunja avude mchikamu na mgamba chikuta wanya chilichimu omusajja tomuli koweka fafa ganana mazima nti ati nani nti mkwano kwa ngogoba italozo mamanyi nti mamanyi uli muise kone wabwero kati mkwano omusajja mamuli kono oyo lua kubate wano uba wege ndeleza mba nunji tayogede chikala yogeda mazima na yaku chikumi amazima gali konsa mfuru wachi yandi yogeda amazima na gamba na chimera anti nkubulire bawo tayagala na ye mukwano gwange ayagala bane wana wantu nsaba simanya mwena mwena mwachi genderede mubigambo vya mva nunji alazembu omusajja ayagala nnyo Rose tayawude amwagala atya point oba mujitegedde simanye bamwanfu oba muntegedde bulungi kituufu Tobi ayagala Rose but as a friend oba kitegera wabula ate kati Nakimera afunye wrong information into a right person afunye information into for kuva ku muntu omukyamu ajimugambye bulala kituufu Tobi ayagala nnyo gundi Rose na yenga mukwano gwe wabula ata amunyonyola amulaze nti amwagalira omusajja mumuliko basatu which is wrong omfuna bulungi nekiza okukiri kyembadde nkugamba amazima gonna gasigala mazima naye engeri gy'ogabuuliddemu omuntu kituufu gw'oba okivuddemu naye osobola okuleka omutima gw'omuntu ng'ogumenyeemenye oba okitegeera Don't let someone to rebuild him or herself because of truth. Amazima goyogedde nga bwe gali ganja wulonyo na amazima go kupangirira. Kati mvanunji ayogedde amazima. Na yata amazima ga mvanunji gayinza okukosa ate abalala. Atenga abadde akiplayinze bulungi nti yayogedde mazima. Ensonga n'agibalekera mwe mwetereze nze kasita nkugambye amazima manya omusajja alina omukazi omulala mazima naye amazima kyokka ng'agamanyi nti jjukira ne Tobi wabadde wanamugambye nti nawe ekituufu okimanyi sisita wo gwe njagala pointi oba mugitegedde bulungi kyokka ate ye omuntu aleese olugambo atulaze mbu bano beeyagala nnyo ne Rose which is okay. Beba abantu bafebe tutambuliramu muntu asobola okugamba ekintu nga kyayogera kituufu naye engeri gyakipakejinzeemu nefuuka omuziziko ate mu bulamu bwo. Sometimes speaking the reality it is the best option but it can kill. Nkiddamu. It is the best thing to do but it can kill. Ogenda kutta omuntu w'abandi fete tujja kubaayo nga bakubemboko ku butofaali bajja kukubawe ke emigo bakubuuze ebigambo nga tobirinaako mutwe na magulu bigenda kugwerawa subscribinga likinga commentinga ato sharinge tumanya amazima gano gagenda kutambula gatya mbagadde nnyo abantu abayagadde Nakimera omupya vianike mwe bale kumwagala ate nammwe abatannaba kumwadoptinga bannanga abantu bantu bawa omukisa abantu batuzannyira buzannyizi beba abantu baffe oba okitegeera wabula mukazi wattu yatunudde amazima nga n'ebigenda mu maaso tabitegeera ensagira babulabi buli kintu kikyuse abadde amanyi agudde mu laavu naye laavu gyaguddemu Ni nga ito jaji mujako iye luavu. Luavu elina amanyi. Luavu jirave duka. If you see the luavu you derwano. Mwe. Sijaku wakana abali mulavu wa manka baweleza. Kaba nyumire nyo njini daladala. Ate nga bwetulinda. Bichi evigendo kuba nga biddako. Kankulete vividako chobo kula chilichimu subscribe. Nga like, nga comment, nga tota tag nyarimoti. Yo. Toji yuya kansi je. Nakimera kwesunguwaza na kwate kubona agenda. Uliriza
ate bino byenkuletedde ebikwata ku mwana muwala Rose. Subscribinga katini nyo kanzije katini nyo.